Kakati numbers tufunira wa mu overcado. Overcado tumubale nti tugenda tandika okufunamu ssente ezeegasa after 5 years. Oluvannyuma lw'emyaka emeka? Etaano. Oluvannyuma lw'emyaka etaano. Okuba nti ofunamu ssente ensajja naye ng'otandika okunogako ku myaka ebiri biki. Naye mbagambye ebeerenga investment. Egy'emyaka tegirwa. Tutandika okugaziyako ku bwongo nti tulaba ebintu mu ange empanvuko. Omu abaana ennaku zino bakola myaka etaano omwana awaliwo olutemya lw'eriiso. Gwe musimbireyo emiti 10 oba 20 omugamba nti egyo gyegijja omuwerera ssente mutopokera kuvaamu ebbanga lyonna. Okitegedde? Omwana myaka etaano ennaku zino baba mu topu P1 around there. Okusinziira omwana engeri gy'aba asomyemu. Kati omanye nti eyo kyekijja omusasulira ssente. Tufe tubaze emyaka egyo etaano nti ovakedo tugenda otandika omutundira mudala ssente ensajja. Ku myaka egyo wabeera ng'akuze bunyinyi ovakedo asobola okuteekako by'ovakedo ebitaka wansi wa 15,000. 500, 6, 8 bwe wati awo naffe katubale mmeka tugenda kubalira ku 6. Buli kimu kiba kigendera ku nusu bisatu bisatu. Kiba kya nusu bisatu bisatu. Kuba waneno ndaba batunda by'ovakedo bisatu nusu 10. Nusu katubale ffe bisatu bisatu. Tetwesudiya. Bisatu bisatu. Kati omuti ogumu katugeze gulina by'ovakedo luka kitegeeza osobola okugyako 18,000. Omuti gumu. So kakati 18,000 oba oyina 18,000 oba oyina emiti gyo 10 gye wasimba omumu mu kwetooloola oba ttaka lyo oba ki oba oyina ogenda okugya 1,800,000. 1,800,000. Omwana wo kale katugeze wamutwala mu ssomero lyaki lya bbeeyi eyo sizoni emu golooza obeera tasobola kuba nti osobola omusasulira kasente aka n'abanga essomero lyalimu asobola okubeerawo almost mwaka mulamba eyo sizoni emu then eyo sizoni eyokubiri oba oyina emiti gyo 10 ate gyo negikwayo miliyoni bwe bukade 2,800,000 ezo sente zisobola okusomesa omwana omwaka. Ekisinziira of course gredi gy'olimu kuba mulimu abalina wano abaana bamwe nga basomera bukadde gye bali naye buli omu yamanya liigi mwasambira naye nga ekyo nakyo kisobola okuba nti kikwongezaako. Kati omuntu katugeza alina eka namba gy'emiti meka eka namba tugambye emiti 9 eka namba ng'olina emiti gyo 9 egya ovakedo nga miti 9 buli gumu gukuwadde 18,000,000 oba oyina 16,000,000 mu 20,000 mu sizoni emu ina single season dira 9 times 180,000 ojja kufuna 16,000,000 mu 20,000 omanyi nti osinga ne wemmanyi oba omukobi akaga kubaka emmwanyi tuzibalira 10,000,000 omwaka niyo ovakedo omanyi nti abo abeera olita kumanyi. Kati ate singa oba omu exporting ate kiba kikakuba export bo batwala na muto bajja ne bamuteeka mu box bo batwala muto ate bo bagula muti okiraba ndowooza kati neyo ngeri abantu gye bakolamu ssente mu bintu abantu bye batasuubira. Tugende ojjukira mwanyi toli mu bino yanika sima yatwala ku kyuma ono lumuwanulira there and then ovakedo akola atya atera okwewooza sizoni ey'okubiri n'atabala nnyo era ebadde sizoni emu kati eno sizoni ey'okubiri era namu tulya ssente awe muti katugubalira ebibala 300 gutaddeko ebibala 300 300 times 300 ssente zaffe tujja kufuna 1,900,000 1,900,000 nabagamba mukubala nekuba okubala kwakuyitamu oba kwakugwa kkono obubonero buno bubiri olina okuba nga obubonero nga buna akagatta subtraction akagatta addition akatoolako minus oba subtraction akakubisaamu multiplication n'akagabiza division obwo bubonero oba tebabu mastering gw'owedde business yonna erimu okubala kati oba olatugamba nti times this plus this ebyo we baba babikusomesa agwe ng'omanyi omusomesa math yakutama owedde. Kati sizoni ey'okubiri katugezaawo nti obeera oyina emiti gyo 10 buli muti nakukwayo 1,900,000 oba oyina 1,900,000
kati mtwalo chenda wojigata ali eri kuzidi eri ndiye mmeka akamwe chinana obero ina sente mmeka obero ina okada obiri mwe mtwalo nsambu maka gumu nengo ine mtu mitijo 10 jukira toli ya onti ojifukiride simanyo ojifuyide ebyo sente zijjo ine bintu byenjawulo byokoze kibyogaseko kati obero inayo ekayo nti eka oyina emitwalo oyina emitijo 9 buli gumu ne gukwe mtwalo 9 obo ina miliyoni emu yizo 8 mu emitwalo 10 8.1 obo oli wabyawo tugende ku byoyina okwegendereza oba byoyina okumanya nti ovakedo yeewooza okwewooza kitegeeza nti sizoni eno waabala sizoni ejja yeesalamuko era nga bwe kiri ku bibala byonna NBA yokubyo kyoyina okwegendereza ku ovakedo oba kyoyina okumanya nti ovakedo ajja yeeyongera okusinziira ku muti emyaka gye gumazeewo omuti ogw'emyaka 5 guyinza obutabala kye kimu n'ogw'emyaka 6 ajja yeeyongera ku lwokuba guba gujja gugaziwa so kitegeeza inkamu ye ebejja ekolejja ejja egaziwa era ng'ofuna ssente so bw'otyo bw'ojja okikola mpola mpola kati ezo aha tuzibaze nti ze tufuna naye tuba twateekamu mmeka oteekamu okusobola okufuna ky'otalina katugeze wagula ensigo ettaka tutu projects zonna tuteekinga factors constant nti ettaka olirina seedlings buli nsigo buli ndokwa ya 3-5 bona bo simbye eka ejja kuba weetaaga emitwalo gijja kuba nga 3-4 bala 3-5 kugula endokwa 3-5 katubale bwe tutyo otekeke ebinnya ebinaaba 10 bwe binaaba 9 ku 10-10 bajja kimisimira 10-10 gy'emitwalo 9 9 tukole fertilizers tumubalie emitwalo katugeze emeka emitwalo 2 maintenance okuba nti balabirira ebintu ebyo bw'oba oli ku capacity ya eka bawa akakadde kusaawamu kola ki ebyo bawa akakadde bwe giba nti gino miti 10 ate ebyo maintenance tebibaawo simanya miti 2 ebyo tebiriiwo byonna omaintaininga biki kati ate ebyo biraba bikola wansi fertilizers oba zigiwa mulundi gumu ovakedo zina kubaawo nti omuwa buli kiseera bigimusa kati mukutandika wonna singa oba ogenda kulima eka ya ovakedo katubale nti oba weetaaga miliyoni zinga 2 ate zonna toziteeka mulumu kati ogiba gino nti miti 10 egyo weetaaga ndowooza miti 2 sonosembye miti gya 2 weetaagayo ndowooza emitwalo gibanga emeka 20 asala ate tobiteeka mulumu kyekintu ekyangu ennyo tetugenda kugamba nti fuyirako kino fuyirako kiri tuyige okukozesa ebintu ebitono ebitutalowooza okubaako ne kye tuggyamu mu mbeera eyo ebiwooma biggwa byokya ovakedo naye tumufundikidde alina ky'obuuzabuuza gwe oba omanyi ssente ziri mu mwanyi zokka ziri mu bitooke byokka ziri mu nkoko mwokka ne kino weekiri ye kigaana okuba n'enkoko eringa nene ovakedo ateekako alina amatu awulire mwoyo kyagamba ekkanisa oba kyagamba ekereziya so mu nsi gwe byoyinza okuba nti onyoma biyinza okuba byekwesemu omukisa gw'onoonya ewalala gwe ng'onaayiza irerera ensi eganye naye ng'ate obugagga bwoyinayo wabuleka kale tugende mwebale nnyo mwebalire ddala tugende ate ku kiddako.